Musajja mukuru Daniel Jiko yatabukidde polisi ngagira nkwagala kuwata batabani be abadde batakazambi wa kabuyonjo nayingira mu nyumba z'abantu ng'ekivundu kibadde kibuutikidde ekitundu. Kata genda mu njo anti baganya Juka agaziza kukulanga ne polisi nga mkavunga nukano. Akwe mna mauli ya Moses Remisa na Misa Widala. Okubade na okumono ni la kamera. Ntada mazi. Subira mchilala. Aa, mchabanga kwa zisi chitufu. Mwana ni mwondika ya masu gani. Bulu nyu kutonzitaru wati. Mkwaleje mwondi ya gaza. Mwana ya kamba kwa mchilala. Kwa mchilachi. Bino iwa dao mchikuwe kwa eto polisi chekoze mchilechi kesizuru walero. Mgombra ya makerele thiringe. Wenja wa minyuma mateka. Erange kutaba ntunkago kwa mzoni zenja ulo. Bawala bajjuko bakoze katemba nga bakuba emirango lwa polisi okukwata bannyinaabwe yadde nga kino tekirubadde polisi badde kakabangali yaayo. Mchikuwe kwetu chine chitanise kusabiri ze chilo polise kutende mbutu kata taxi namba yu 8 note 5 mkaga zedi. Ibadde tambuli na mamabi kuruguduwe bombo. Nga unawabade chibajiba bensimbi isuwa mkakade. Kwe France nakagwanga mwanyonyola. Kubanye ndungu. Nibati siba nibaduka. Mwampuyo mkaza wakube ndungu. Ni mkama madame chichichichi. Nanga babanzi babanzi bangenzo kula kondakta nga abama falachi aduka. Mubi kwa siza bana mbade mwa kusangi wane njaga. O kusangi mbife manjidua ukungani ama mabinaba mungu kulaba polisi. Ni bafubutuka. Tonya wachawa aja kusangi wana. Mwemute mtu mwuri ya mifobitufu. Mifobitufu wa wane wane. Chuhutate tituwani jawe tugatutia. Jangu wa gama tibababa tega uwa. Uwa. Mpulu walieri. Mpulu kwa wajie uda. Mpulu mwibari. Waliwo mukumi atabudde abasirikale basangiddwa ng'ali mu tulo mu kifo ky'okukuuma. Kyokka bwe bamaze okusizanga atamidde n'abeekalizaamu nga bwe yeegobye bafuna omukuumi omulala. Oluvannyuma abakwate bonna baggaliddwa. Polisi tuyambye nnyo era tusaba tugende maaso nga batuyambira ddala n'ebikwekweto byabwe. Otya okuwaayo omwana wa gundi nga tokimanye nkyagenda kuba mwana wo. Tulabye nti tujjamu abantu abakyamu bwe tuyoola si bwe tubatwala bonna. Ekyo kyo abazadde bakimanye. Aneti Namyalo yakusakidde Green Crowd TV 1.